Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yenna gy'osinza obba ng'otuwuliriza webale kwekumira ku mayengo gano aga UG Update TV. Mawulire si malungi eri General Muhoozi Kainerugaba kandibanga kaweddemu nga ye CDF Chief of Defence Force wa ggwanga Uganda era nga yakulira amagye ga UPDF kandibanga kaweddemu. Amawulire agava eri mu South Africa si malungi. Amawulire agava mu South Sudan si malungi. Jjukira nti nno Muhoozi Kainerugaba yakwata n'adeployinga amagye mu ggwanga erya South Sudan okugenda okutebenkeza emirembe ffe nga bwe baatugamba ti era ekyali kibatutte kugenda kukuuma President Salva Kiir saako n'ekisaawe ky'ennyonyi n'ekibuga Juba gwe mukwano gwange ali eyo okusobola okuba nga batebenkezaayo emirembe mu ggwanga erya South Sudan. Era twalaba ng'amagye gadeployingibwa amagye ga UPDF era ne gavumenti yasooka kikayanako Minister of Defence Abofi ng'agamba nti nno abajaasi bano aba UPDF tebayingidde South Sudan mu mateeka era baliyo irigale. Oluvannyuma twalaba nga Parliament eyusa etteeka oba yateekako omukono ku bbago lino eggye lya UPDF lisobole okuba nga lideployingibwa mu ggwanga erya South Sudan. Kakati amawulire agavaayo eri mu South Sudan galaga nti nno Riek Machar avuddeyo n'agamba nti nno Uganda okudeployinga amagye gaayo mu South Sudan kimenya mateeka olw'ensonga nti nno bavayolatinze embago eya United Nation kubanga agamba nti amagye g'eggwanga erya Uganda gagenda maaso n'okuteekawo air strike mu bitundu eby'enjawulo saako n'okuteekawo violent erimba civilian mu bibuga eby'enjawulo era n'agaakana akavuyo konna akakolibwa n'amagye ga Uganda era ye ng'agamba amagye ga Uganda ga withdrawing emangu gave mu ggwanga erya South Sudan. Oyo Riek Machar Vice President w'eggwanga lino erya South Sudan. Wazira yo UPDF tennaba kuvaayo ng'eyogera ku bigigambiddwako era tulaba bakyasirise tebannavaayo kunyega kubanga jjukira nti no baatugamba ekyali kibatutteyo kukuuma President we South Sudan saako n'ekibuga Juba naye amawulire agavayo galaga nti basinze okuteekayo violence mu kibuga Juba saako ne mu ggwanga erya South Sudan. Era Vice President w'eggwanga lino asabye mu bunnambiro nga n'akatayi tekannasala alagidde General Muhoozi Kainerugaba asobole okuba nga aggyayo amagye ge yadeployinze mu ggwanga lino. Kutegeeza nti nno oli ku UG Update TV kosinza obba ng'otuwuliriza gw'atannatweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otweyungako ddala bulungi nnyo. Abali mu diaspora abali ebweru abali UK, USA, South Africa, Kenya, Canada, Saudi Arabia abali mu Dubai mu namba tumiddeko nnyo mwebale kwekuumira ku UG Update TV mbaagaliza olunaku olulungi. Yes, oli ku UG Update TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza gwe omukwano gwange yonna yenna ali eyo gwe nagambye agala otweyungako agala okweyunga ku channel eno kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko okoonene mukadde temwerabirako na mukadde kubanga akadde ako mukwano gwange gakuyambako nnyo okuleetera notification message bwe waba nga waliwo information yonna gye tutaddeko ate buli w'osubscribing obeera otufollowinze kitegeeza buli kimu kye tunaateekako ojja kuba ng'okifuna gwe omukwano gwange leka okipingibwe ng'oli updated ku buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga gwali eyampuliriza abali mu Qatar, Oman, Dubai, Saudi Arabia, abali e Dubai, abali mu US, abali mu UK, abali e Canada, abali mu South Africa nammwe abali mu ndwana Kenya nalekaani menyani nammwe abali mu Asia matumiddeko nnyo mwe bali kwekuumira ku UG Update TV mwe mbeezezzaawo amayengo gano aga UG Update TV. Mikwano gyange sola beebaza kinnoomu wabula nsazeewo nkozese lino eddoboozi ery'ewamu nsobole okubeebaza mwebale kuyimirizaawo channel eno mwebale mwabajja naddala mwabajja mu comment section ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe ne mutangaaza bannayuganda ku ki ekiteekeddwa ekituufu okukolebwa gwe okusinziira ku ndowooza yo. So munamuna abatajjangako mu comment section mbakubiriza okujja mu comment section muteekeko ebirowoozo byammwe mutangaaze eggwanga ku biki byaba bagenze mu bukyamu ne bikolebwa mu bukyamu eri bannayuganda.
Dani ku Airlines e Kenya nawe nkutumiddeko ennyo naye jangu mu comment section oteese toteekako buteesi linnya lyo mujje mu comment section mwe abasharinga aba likinga namwe abasubscribinga mwe muyimirizaawo amayengo ga channel eno. Eyo namba y'essimu gye mbateeredde awo eya nooti 726 nooti emu 679. Eyo enamba ya WhatsApp eri mu kimyufu. Ye namba gy'ogenda oyita kuba gy'osobola okuyitako gwe mukwano gwange ayagala okulanga wamu naffe. Ng'alina bizinensi yo ng'ogyagala tugikulangire nga wandyetaazo gikulangira. Eyo namba gy'oba oyitako ku WhatsApp osobola okuba nga naye bizinensi yo gikuba abantu tugikulangire gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Nengenda maaso n'okulabula abantu ku biki ebigenda maaso mu ggwanga naddala nga akalulu kano aka 2026 katuukuse kengedde. Kati buli muntu alina kubeera vigilant, olina kubeera bulindaala oleme kutunda mwoyo gwo mukwano gwange. Waliwo abatunda emyoyo gyabwe olw'M1,1500 sukaali. Gwe beera ng'omanyi akaseera we kanaatuuka akakuba ballot paper, beera nga manyi omuntu ng'omanyi omuntu ogw'ogenda okuwa gw'ogenda ottiikinga gwe gw'olaba asobola okukulaakulanya ekitundu kyo constituency yo, gw'olaba agenda otwala eggwanga mu maaso. Bannange tusibwa nnyo akatambaala mu mutwe mu biseera nga bino. Newankubadde obwavu babubalumizza mutya, totunda mwoyo gwo ku lw'akantu katono, wabula saasira ku ggwanga lyo, osaasire ne ku zadde lyo, osaasire ne ku future weenaabeera. Lowooza ku by'emu maaso. Weewaawo abamu muyinza okulowooza ng'ebibatabakwatako nga tebikwatako, naye ensobi yonna yonna ekolebwa eiza relative sengaawo maamawo kojjaawo biyinza otutuuka ng'ekyo ekizibu gwe kyetooloddeko ate olaba ebikwatirako biyinza otutuuka essa ne byetooloola ne bifundikira nga bikkutteko gwe mukwano gwange ali eyo. So kyenva nkubiriza baganda bange mwenna bali ku Yugi Updates TV ogenda maaso n'okusharinga information eno. Baganda baffe beebeereremu ate era baleme kutunda mwoyo gwa ggwanga, babeere nga batambulira ku mazima, nga bayimirira ku mazima, nga bayimirirawo ku lw'eggwanga lyaffe erijja mu maaso, ku lwa future y'abantu baffe n'eggwanga lyaffe mu maaso, kubanga buli muntu ekigenda mu maaso kati akiraba. Bw'atalaba kigenda mu maaso nkakasa obeera muzibe. Ate era ne muzibe naye alina byawulira ebimutyemula omutima kati n'amanya nti no mu ggwanga mulimu kino. So nkubiriza buli omu obeere lalabayi wa munno, osobola okuba nga oli kalabaalaba w'oyo ku biki ebigenda mu maaso. Obakubirize n'omubakubiriza. Waliwo abali mu byalo nga tebamanyi kigenda mu maaso. Mubaagaliza subscribinga ku mikutu gino bategeere ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe. Wakati smartphone zajja gwe mukwano gwange ali eyo. Wabula mbaagaliza olunaku olulungi, mubale kwekumira ku Yugi Updates TV. Mubatana subscribinga mugende maaso n'okusubscribinga. Mbaagala nnyo era mweraba.